Yonna gyemusinze okubeera nga temugoberera, mbaanirizaako omukutu guli gumu Fad Pro UG. Era nga nga bwe nsiiba mbagamba nti amawulire gonna gonna nga gakagwawo gasookera wano nga teganaba kubeera nga ate gasaasaanira ewalala yonna yonna. Nabwe kityo subscribinga bwobanga obadde tolina okubeera nga te okikolako ka notification bell kakooneko, kajja kubeera nga te kakuyamba okubeera nga te ofuna amawulire mu budde bwennyini bwennyini bwembeera mbaleetedde. Kaakati omuyimbi Kabakko. Kaakati tusokera ddala, omuyimbi Kabakko musajja mufumbo era alina mukyala we amanyikiddwa nga Ddumu, nabawangadde ebbanga eriwera, era nga ndowooza balina abaana omu oba babiri. We wati awo munanzijukizaamuko, neerabiddemuko, naye nga balina abaana baabwe, bawangadde ebbanga ddene nnyo. Naye nga bwomanyi bw'obeera celebrity, oluusi omala n'obeera nga ate okemebwa era n'obeera nga ate ofunayo omuntu wo eyo mpolampola ebbalibbali. Nabwekityo Kabakko yabeera nga ate afunayo ka slay queen ke kabadde nga apipiya nako ennaku ezo zonna zonna nga Domona takimanyi. Munnaaye ka slay queen bafunyemuko obutakkaanya era ne babeera nga ate baawukana. Slay queen ono kyeyasazewo n'agamba, nedda ssebo, tebigenda kubeera nga tebitambulawo ebityo, era ne kabeera nga kata ebyama bya Kabako byonna byonna. Katadde obutambi bungi nnyo, era nga obumu ku obwo mulimu obutambi nga Kabako asaba enkudi. Bingi nnyo ogenda kubeera nga te obyewulirirako, era nga katusuubiza ne kagamba nti very soon, anytime from now, musuubire okubeera nga ate mulaba ku butambi bwa Kabako. Era ate nkuteerawo ebintu bino obiwulirize bulungi nnyo n'obutambi obulala bungi nnyo. Likinga, sharingirako abalala, comment section ebeera open, kida wansi awo obeere nga ate osula endowooza ensonga zino zoogerako ki, then oluvannyuma tubeere nga ate tutambulira wamu ffenna ffenna. Nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo, temuvaawo. Kabako, naye kiki ddala? Oyimye. Nze nga nnyima biki? Sigonkereddemu ku makya. Nga lwaki toyima? Nga nnyima biki? Eki ekinnyimyawo, ssebo? Nga lwaki toyima? Onkedde ku makya mbu kyonkoze kiki? Kyenkukoze ekifaananyi kyange ki kyolabye? Sinaba postinga ku kifaananyi kyonna. Eza bulya buvidiyo bwetulingizalingizaako. Buvidiyo ki bwolingizalingizaako? Olina omukazi dumuno omwagala okufa, kati ofa ki n'ensi? Weereza gwe ffe tulabe. Siina kyeŋŋenda kuweereza, mukwano. Oli mu inbox okuba amasimu olemedde mu buli. Lwaki saawa 4 zigenda wera 5 ez'emisana? Naye gwe ebirowoozo biriwa? Awula nvaako teni experience kati ekuwunziza, ssebo, tegenda kuwunziriza wange. Olingiza abantu. Eh? Olingizaako bantu. Olingizaako ki nga omukazi akuli awo? Naye banekabako okuva ku ssaawa 3 essimu ogifiirako. Mufaaki? Anti kyembuuza, kiki kyofa? Olabika olina mu kwekuba kasabuuni, wulira bw'oyogera. Ndi bubezi mu buliri. Kati buvidiyo ogenda bukozesa ki? Ye buvidiyo ki? Genda ku Instagram yange olondemu akasinza okusanyusa. Naawe obulina. Ah, nze Osobola okumpeereza n'ogamba Ah, nze okamumala akababba. Aa, siina kababba kengenda kumala. Nvaako kubira ddumu, nze tondeetera bizibu. Onkedde bukezi out of blue. Gende wabba watukole oluyimba, va mu byokwekoza. Subwa. Eh? Subwa. Ani gwosubwa? Osubiddwa. Naye walayi Kabaka, engeri gyeyogeramu oli weekutte, oli mukwekwatirira. Ah, nze siina kyensubwa, tondaga birage mukyalawo. Ate Kabaka onvaako. Ah. N'olwensonga eyo, bantu bange benanyiiziza olw'embeera, olw'obukambwe bwe nakozesezza, bo bambi bansonyiwe, naddala bakama bange abampagira n'abo abalaba nti obukambwe bwe nakozesezza si bwe nabadde neetaaga. Naye neebaza nnyo Bannayuganda ab'emyoyo emirungi abasayidinze ne bagamba nedda, mulimba, mulimba. Mulimba, mulimba. Kyenakoze, it was a defensive. Ndi muyombi nnyo, ndi mulalu nnyo, nandikomyewo nnyomba nnyo nga bw'okiwulira nga sirumikako musale. Naye obwedda afuna okuluŋŋamizibwa ne baŋŋamba, aa, toddamu kuyomba kati, ate bw'onaayomba bagenda kukwata ensobi yali emu mu kwogera ennyo, bagenda kukwatiramu ensobi endala. Abo ne bannambika bwe batyo. Abamu ne baŋŋamba, eyo si class yo, nedda, tokikola mu capacity yo, nedda, ekyo tokikola ku level kwoli, nedda, ekyo tokikola. Abalala ne beewunya nenyo ne bagamba, eh, okyakola ebyo? Ate ewaffe wano e Uganda, ekintu ng'ekyo bwe kibalukawo, booli nabo mumulimu nabo bajja bagira, era obwedda bacelebratinga all over Makindye yonna. Obuwagizi bwe mwagala okunnyagako si mmwe mwabumpa. Obuwagizi bwe mwagala okunnyagako, bwe mubadde munnyazeeko, si mmwe mwabumpa. Abantu abampa obuwagizi bakama bange abanjagala. Nalanga wano ekivulu kyange ekyenkudi ne mukkakkanya oluyimba lwange nga mulina abayimbi bammwe abalala bemulangira ebivvulu. Temwannangira yadde okuteekayo kaposter kange akalanga Enkudi Beach Festival. Njagala mulage nti liri pazo ddala. Tumala byambulago, tukootakoota mu galuvonde oyo tumuyiteko, yagaanye nti enoobu ye tugiveeko, tugireke. Bwe nakola enku sekandi, ngenda kuyita simanyi mannya g'oko. Kale bacomrade, buno obubaka njagala mu butwale mutima muli. By the way, no message si ya buli omu kutegeera, ya bamu na bamu. Listen, omuntu ne wooba nga mulabe wo, ng'olina obulabe bw'omuzuddemu, ne wooba ng'olina enkwe z'omuzuddemu, n'omulabe wo aba akyayina kyakugasa. Wuliriza nnyo, buli wonookwatanga abantu ng'osuula ku jirikiti, osuula ku jirikiti, ogenda wunzika osigadde wekka ng'oyimiridde bwogwa. Kankubuulire, n'omulabe we asembayo aba akyalina kyakugasa. Naye tuba tugenze mu lutalo ng'abajasabamu already balabe baffe, era bw'atuukayo ku battlefield abaako batta ab'oludda luli okutulaga nti abadde akyali naffe, era aba abataasizaayo omulabe omu. Oluusi obeera n'omukyala ewaka ng'omukyala mulabewo, naye era asigala akyakufumbira, osigala akyakuzaalya, osigala akyakola, naye nga yakukyawadde, yafuuka dda mulabewo. N'omulabewo olina kyomufunamu. Wuliriza nnyo, buli wokwata buli muntu avaayo n'omusongamu engalo nti ono genda n'ono genda, ono gw'osindika alina abantu abadde bamukkiriza. Buli w'omugoba ojja kunzika nga nabo obagobeddeko. Oba oluusi senga ate ye omulekayo mwenyini nyini nyini n'amala okwejjayo obutaala bwe ne yeerabisa, bali babayajja, bali ababa bajja ne bakwegattako ku lulwe basigalawo, cause bagamba, e omusajja waffe nno byayogera kati bikyali mu makulu, cause amaze ye mwenyini okweyanika obuziina bwe. Kati mwandibadde mukozesa akabadi kamu. Bwe muzuula omuntu nti nno omuntu mubi, mumubeereewo nga mumwetegereza. Teri kintu kisinga kunyuma nga kutambula na muntu ng'okimanya alina ekisa emabega, naye nga oli naye mu lugendo bwoti, oyo talina kyayinza kukola. The enemy you know is the enemy defeated. Nkikuddiremu, the enemy you know is the enemy defeated. Temulina nsonga lwaki mweyuza n'abantu. Kati omu naava ku pazo, ate kati ono, ate wano, buli omu yalya, buli omu yalya. Lwaki abalya mubaanika bwanisi? Nedda, gwe waalya sirika, kakkana. Unless nga ye mwenyini publicly yavuddeyo n'ayolesa gwe kyobadde oyagala. Naye tosindika muntu, gwe muleke, mutegeere, sirika, bunira, mutambule mu maaso, cause waliwo bakyakuumiddewo olw'okwebuzaabuza kwe oba okulya enkwe mu bubba oba mu nkukutu. Waliwo abakyakuumiddewo, katukyabeetaaga. We need numbers in this game. Pazo bw'omugoba alina batwalako, Alien bw'omugoba alina batwalako, gundi bw'omugoba alina batwalako, buli gw'osindika alina gwatwalako. Sometimes let's learn okusirika, twetegereze, ate tubeere bekkaanya nnyo. Tujja kuwunzika buli muntu mwejjeeko. Lwaki sikaabya? Nina gundi waako gwe nsobola okukaaba. Mukasheyalingire kajje, mukasheyalingire kajje wano, mukasheyalingire nkaabye nga weekali mu komenti wano. Mukasheyalingire kajje nkaabye nga weekali mu komenti wano. Kaabye. Gwali omupakasi waabwe ne gumulya ewaka waabwe. Keera akayiiri kakulimba wano mbu kekyotera. Yirira. Ah, wera akayi. Bw'ova erumbugu. Bw'ova erumbugu ako akatundu akaddako awo mu maaso awo. Baalya omupakasi ne bamulya. Bino bya ddala nno. Okumulya eating ng'ennyama. Eating. Ako kaliri pazo k'olaba. Wamma ky'ova olaba mu kamwa ke oyinza ogamba bataddemu ennyama embisi. Tokalaba nga kabeera mu kwesiimuula buli kaseera kwesiimuula. Wamma busezi. Nkugambye baali omupakasi. Ako kali. Na omuvubuka gwe kabuzaawo bamuyita simanya Sharifu. Ulira kino, ulira kino. Ulira kino, waliwo omuvubuka n'erinnya ly'omupakasi baalimpadde. Ne Sharifu, Ate abantu ba omuvubuka mirundi ena bamuyita Sharifu. information. Abantu ba mirundi ena. Kati ate ng'okirese ekyo, waliwo omuvubuka gwe kaali kayimba nako. Owulira? Gwe kaali kayimba naye. Otegedde? Omuvubuka yakalaba. Yakalaba, yakalaba. N'ategeera nti balya ki? Omuvubuka naye n'abulawo. Okimanyi nti ne mupapaso yadduka. Mikwano gy'aba babiri. Naye ne bamubuzaawo n'abulawo gwe kaali kayimba naye yaddawa. Kajje kakubuulire gye yadda. Nze nno ŋŋenda kwawukana ku bafuutusooja abaatandise okubalira pazo. Ŋŋenda kubaawukanako era mugenda kundaba bubi. Nze ŋŋenda kubaawukanako. Nze nagamba nnyimirira ku mazima era amazima ngayimirirako bw'obu. Ndabye abeeyita abafuutusooja nga mulumba liripazo, mukuba liripazo. Bw'oba tewali ku live, liripazo gye yakola ng'aliko ne ttica. Mikwano temuddamu kuba munnammwe. Muleme kuba bantu nga mubakuba, nga mugamba nti mubakubira kubanga mubakubira mbu tebayimiridde nammwe. Bw'oba tewali ku live nga kuliko liripazo ng'ali ne ttica. Mikwano temukuba bannammwe, temukuba musajja. Nze ŋŋenda kuyimira ne liripazo bagamba amazima gali kufuula ow'eddembe. Nali ku live ya guy ono. Yali mu bibooziboozi bye. Tiicha n'ajoyininga live eyo. Amuyita kojja. Ne batandika okwogera kwaliko aba tiicha n'omukazi omulala. Ne batandika okwogera ebibooziboozi nga boogera ebibooziboozi. Ne batandika okugenda mu byobufuzi. Ko liripazo n'agamba, kojja tontwalayo nnyo. N'amuka lwaki sikutwalayo? N'agenda nga bagenda boogera mpola mpola. Twaliko abantu bangi, twali mu 8 plus. Era buli yali ku live eyo agenda kuvaayo ayogere ku liripazo. N'agamba tiicha n'atandika okwogera nga boogera nga boogera. Ekyabatwala ku kintu, ekyabatwala okutuuka ku politics. Mukazi ye yavaayo n'agamba, ky'ogamba tiicha Museveni talina kyakoze mu ggwanga. Ng'omukazi ayogera luzungu. Abaali mu comment section nga tugamba kale imagine omukazi ayogera na luzungu ng'agamba nti ye amala manya eby'emyaka 3 nga tazze Uganda naye alaba enguudo nnungi. Liripazo n'amugamba kyava agamba n'agamba naye ticha weebazeko gavumenti ko ye kuki tiyatulimidde oluki oluguudo. Ko ye n'amugamba mugyebaza ki ogwo mulimu gwayo. Ko ye n'agamba nga bw'omanyi omuntu asaaga, nga bw'omanyi omuntu asaaga. Kyabava bagenda nga balandagga balandagga. Bw'oba temwali ku live eno, temuvuma musajja nga tomaze kunoonyereza. Tosanga bukiripu bwe basazeemu. Muvume munnammwe, mukube munnammwe kubanga mwagala omuzikiriza. Temunoonya content ku munnammwe. Ne twaliko abantu bangi era buli muntu eyali ku live eno agenda ku standinga ne liripazo. Nze mbabuulira, teacher kyeyava agamba, ha, abantu balidde sente mu struggle. Ko Lil Pazo kati teacher n'amusoyasoya ebibuuza. Lil Pazo n'agamba, nze nalindiddeyo obukadde 3, naye obukadde 3 bwagamba Lil Pazo lwe yali omulwadde ennyo ng'ali ku kitanda ng'alukindo lutadde, kuba ne pulezidenti yennyini yagenda n'akyalira Lil Pazo n'amuwa ssente ezayongerwako okujjanjaba Lil Pazo. Bw'abanga yalya, lwaki pulezidenti yagenda n'amukyalira naye n'amwongereza ku ssente? Buli omu yali amukuŋŋaanyiriza basobole okumujjanjaba, ne pulezidenti n'amuwa ssente basobole okujjanjaba Lil Pazo. Lwaki pulezidenti yagenda n'amukyalira nga yalya ssente za gavumenti? Yali ye akuba mulanga bamuyambe asobole okufuna obujjanjabi. Okiwulira? Kati bwe yakyogera bw'atyo, ko teacher n'amugamba, naye okimanyi nti walya Panadol, amakerenda ag'ekiruddu? Koye n'amugamba, ha, leka leka kojja, tongubye, abaana ba wano bakuba. Ko ye n'amugamba, tewalina, tewali buzibu, ekirungi gwe oyogedde amazima. N'amugamba, ekituufu kojja, nze nalyayo obukadde 3, naye nga bwali bwa bulwadde. Guys, muleke okukuba munnammwe nga temumaze kugoberera kintu kyali ekintu bwe kyatambula. Temukuba musajja Lil Pazo, munne wa pulezidenti, kuba ne bwabadde wanene abadde wanene Ensambya. Lil Pazo yafulumya abaana ba foot soldier, yabafulumiza mu mmotoka ye. Bagundi mwe, muleke kwefu, muleke kukuba bantu nga mubakubira mu linnya lya, muleme kukola diversion nga ssaawa eno twetaaga bwenkanya bwa pulezidenti. Muleke kukola mwe mulaba nga waliwo ekikute ku intaneti wano, muteekawo diversion ne mutunula ekintu ekirala. Kati simanyi Lil Pazo wajjidde, just mwasanzika clip, temwali ku live. Abantu bakwano mumanyi okutema bu clip, naye nga tovudde mabega, togoberedde kintu kikoze ki kibadde kitambula. Twaliko abantu bangi abaali ku live eyo. Omwana yali ali mu bibooziboozi bye n'agamba, bane temunkubi, abaana bawana, abaana bawano nga bakuba. N'agamba, aa, n'agamba waliwo omuyimbi gwe bakubye emigga ali omakindi anyiga biwundu. N'agamba, temunjogeza bingi bannange, omusajja mumuleke, muleke okuba munnammwe, muleme okukuba Lil Pazo, muleme okukuba Lil Pazo. Baana mmwe, nga muyimidde mugundi mu nkyukakyuka bwe mutwe, mwatandika okuba edi mutwe, naye nga temwagoberera kintu kyaliwo. Bw'obanga nga tobadde ku kintu nga tokigoberedde, temukuba muntu, okubanga muntu tomala gava from nowhere kubanga osanze gundi ayogedde nomala gamukuba. Okitegedde? Kati eno vidiyo eyo gye bapositinze gyakoze agikozeseza busungu, kuba oli yamulumbye naye nga teyawulidde ki kyakoze. Kyeyali ku live ng'ayogera, tewali ku live, towulidde musajja byabadde ayogera, yali mu bibooziboozi bye. Teacher n'amujoyininga. Golooza lwaki teacher teyamuvuma? Teacher yamugamba ekintu kimu, n'amugamba, ekirungi gwe oyogera amazima, waliwo abakwata agabaasa abalya n'amasimbi n'amasimbi ne batoogera, naye nga sente zaali zakumujjanjaba. Pulezidenti wano abagamba nti baba bakuwadde sente zirye nesigala ku mazima. Lil Pazo olunaku ki lwe lyatagadde? Lunaku ki lwatagadde? Era ne vidiyo gyafulumiza abagambye bwavuula nga Kyagulanyi. Bannange, kiki abaana basitulagwo? Kiki mufa ki n'ensi? Akasajja mukuba kaki? Kiki mufayitinga akasajja? Akasajja mukalekere. Temwali ku live, temwategeera muvubuka bigambo bye yali ayogera. Omusajja yakoze vidiyo olw'obusungu obungi, kubanga tamanyi na kimuvumya, tamanyi kimuvumya. Oyo guy yali ku kitanda ng'ataawa ng'olukindo lutadde, buli omu n'amusondera ssente ne bamuwa obukadde 3 ku bulwadde, ne pulezidenti n'amusondera ne basobola omujjanjaba, omulongoosa. Kiwulidde? Abaana basitulago, mwegendereze nga mukuba abantu, mwegendereze nga mukuba abantu. Nze mbalaba nnyo wano wetubeera nga tulina ekintu ekitambula nga kyamaanyi, munoonyayo omuntu gwe mukuba. Kati mwefuulidde muli musobole okukuba omwana oyo, naye nga temumanyi kyali ku live, temumanyi ki kye yali ayogera. Kubanga nange nasooka kulaba akavidiyo nga bakatemyemu eri aka ticca ng'amugamba, "Okimanyi nti walya Panado?" Yakkiriza n'agamba ye ticca, "Bwe mba nalya Panado bansonyiwe," naye nga yali ayagala ssente za bulwadde. Kyokka muli ku mwana mumukomerera, muli ku musajja mumukomerera. Nze Asifa, bwe mba nga mbadde ku internet, nga sibadde ku internet oba nga saategedde kyabaddewo, nga sibuuziza, tebaŋŋambye, sikuba muntu, sikuba muntu. Era nsooka nenetula nenetulula. Bwe mba sitegedde kiki, sikuba muntu, ekyo nkyesonyiwa, kubanga ŋŋenda kukola ensobi njogera ebintu bye saabaddemu. Naye twali ku live nga tuliko bangi, twaliko ku live nga abalala bali ku ya Miki, nga abalala bali ku Miki nani ne laptop boss ne Mukunja, nga ffe tuli eno ne ticca ku yaliri pazo, baali mu bibooziboozi byabwe. Kati simanyi gye mwe mwavudde mutandike okukuba omwana. We mutyo we mutandiikiriza, muva ku mulamwa nga mutandika mugukira mu bantu.